naye nkubuulira musajja munnange omukazi bw'ali kukwatira mu nsobyo mirundi ogusukka mugumu ebiri neweetonda nakusonyiwa n'oddamu n'okola ensobi n'anyiiga ne wayitawo ekiseera n'addamu n'agamba jangu tokkirizanga ayinza okukubaaga tejjuka awantu walinga lububi nze nkubuulira obusungu ali bumalira awo nze kikitu nali nkirabyeko akutereka obwongo ne bumwayina naye ono namukolanga kino na kino lwaki sijja akisimuyita ne mukola bwenti ne bwenti abakazi abatandika okukuteera ebintu mu mmere nga takuloga naye ng'atandika kukola bintu kifiiriza era woba okomawo ewaka omukazi natagamba ovaawa biki ebyo nga eyo sejja natakyabuba kyayi asobola omuwandulamu yaddala kyayi asobola omuwandulamu asobola okuteera enkali mu nva asobola okukola omukazi nga yakooyi gwe Esther tolabangako ku mukazi nga yakooyi Esther waliwo abakazi abakoowu ng'oginywa ng'akola kifiriza tasobola kutoga omutima tagulira naye ng'atasobola. So nkwaniriza ku Atalk with S Media Uganda amaani eddoboozi na bulime Esther nkubuuza gwe nawe osinza okubanga otwala. Thank you so much okola kyamaanyi okubanga weekuumidde ku mukutu guno. Nyongera okusaba bampya kono channel, please subscribe, likinga, commentinga. Ate ayagala okutuulako naffe wano ku set tunyumyemu tukubire ku 0701542372, okay? Yeah, so programs zinga zino ziwagiddwa aba Osobola Building Company bano nga bazimbi. Tuzimba bana mwali tuwa mirimu ate era nga tugenda kuba tulambula sites kati tulimu aba Osobola bali mu kola sites. So gwe wenna yagala okuzimbira ennyumba yo, oyagala kuzimbira nyumba z'abapangisa amaduuka, oyagala kuzimbira hotel, oyagala kuzimbira ki oli ku kyeyo ononya company gye weesiga ekuzimbira ennyumba, ekuzimbira ekyo nakyo oyagala, Osobola Building Company bakubireko ku namba ziri awo bajja kuba bakusortinga out. Osobola Building Company bajja kubanga ate buli kimu bakikola. So remember waliwo offer ey'emiliyoni 2 nti kasitobala n'ettaka lyo ku miliyoni 2 otandika okuzimba. Then Cabs Nation bano nno nga bavuzi ba mmotoka ate era nga bapangisa n'emmotoka. Gwenna ayagala okupangisa emmotoka olina gy'olaga wakomyewo mu vacation, oyagala kupangisa mmotoka Cabs Nation. Oyagala kuvuga kutwala ku airport oba kukomyawo ku airport. Kyonna ky'oyagala, oyagala long distance journeys, just call us on 0701542372 tujja kuba tukusortinga out. Tuline Shadrack wasize otya? Asebulungi mukwano wasize otya? Ni wano. Obulamu bugamba ki? Ntedde mu saluuni nze golaba. Tulika ebyammwe nga tonnalowooza ku kyala kyonna musooka kwekolako. Basibo ne bannyabo nyongera obbabuuzaako, balamusizaako, Katonda mwebaza obbakuuma. Abali obubi tusaba Katonda abatereze mu ebyo ebibayisa obubi. Amannya Tamale Shadrack. Nyongera obbebaza mwe bali kuwachinga S Media, twongera obbasaba mwongere okusubscribinga. Ntwagale channel eno mujagale mwe bali nnyo abakomentinga, mwe bali nnyo abanjagala nyongera obbebazaako. Amannya n'eddoboozi Tamale Shadrack. Naye kansooke mpiseewo akalangu k'abakama bange. Ekyo kiri mu tteeka. So basebo ne bannyabo nyongera obbategeeza nti St. Anne, abamanyi St. Anne mwenna eyongera obbebaza okubawagira. Mwe bali kubawagira byonna gye musinziira Ntinda wa eyo yonna Masaka bangi. By the way St. Anne emanyiddwa abantu bangi. Tubebaza mwe bali kwongera kukola ki kutuwagira mwe bali kujjanga ne mutusupportinga neera batunda Bibles badilingira mu bintu bino wamma badilingira mu church investments zonna Bibles, prayer books, pictures, status ne gift. So yinzo bangu agala kuwa muntu w'ekirabo nga kiko Bikira Maria, yes ngoba kiriko ki. So ebintu ebyo ngabo omanyi ebintu bya church byonna babidiringiramu bane mwongera obbawagira bagambe n'ebifaananyi bya papa byonna babirina. Wojja soba kubirako ku bukubizi ku namba zaabwe 0772 51 68 37 oba 0782 11 27 45. Airtel osoba kubira ku 0701 51 68 37 oba 0759 11 2 then 74 then 5 oba kubirako n'obafuna bantu balungi ne boba oli wala osobola okutumya ebintu byo n'okola order n'osindika akasente ne babiteeka ku bus oba ku taxi basangibwa wali
ku kizimbe bakitaga this building kiri opposite Mutasa Kafeero gwe wotuukawo so wapakingawo ne bu special ojja n'obuuza St Anne oba obuze ng'oli wansi mu paaka osobola kunkubirako nze n'enkunona ku bwereere 075-466-5894 so bakubireko obafune bantu balungi era tebalina buzibu bwonna bakubireko tukole bakola deliveries ne bw'oba oliwa kuba tulina abantu abali e Sudaani abali e South Sudaani abali e Masaka abali e Mbalala bonna tuwaweereza ebintu ne bikutuukako immediately nga tebakubbe yadde tulina abasajja nga Brian akola bulungi nnyo tulina maama wange Vivian tulina maama CEO Semaduuka naye omukyalo oyo mutumiddeko yes Vivian the beautiful one akati enkuba etegeeza ki kuba guba mukisa ne banna tukumachekano ate eri omusana gwaka nze sibitegeeza ati gwe mukisa edda batugamba nga tugenda kola bwe tuti mbwenge ebeeza ze simanyi tugakola mu mbeera eno ze simanyi goba oyagala tutambulirawo so otambulirawo na Uganda bannange enkuba etonya kino kyoga kye bayitamu simanya ziraba muzaale tukedde ne bana lero nkedde sawa meka nayo kedde olaleero okusooka omanye ebiro bino I promise you nega asagala nnyo disappointments era weebali sizagala tugenda kuba toogera sizagalira ddala sagala kunyiza munna Nengo gambo otya andi wano ndi twalina matula nenga ayina ekintu kyayoga nenga naye sengawo mulabe ennaku zino matira totudde mukwano yali aŋŋamba nali mugamba nti wawo omuwala yagenda nga yagala ganja waggayi omusajja ayendayenda kiki yayagala kuganja mbu omusawo n'amugamba eddagala tujja kusala sayidi eri kakadde kamu wansi basala okujjako okulukuta wataine wansi bakulukutayo bukulukusi kukulukuta that is ekyo ekigambo ekituufu oli yamugamba kumusala musala eddagala litekeyo kakadde kamu kokka bwe kati nga talina kyakoze yadde jasi akoma kukusala akomewo omusajja abeere nga buli kimu yasooka bataddeyo ki kiba kiki eddagala lyakakadde olimanyi akakadde temukyali akakadde ke Uganda temukyali makulu ninga kakadde kamu kukusala ne kati sokola mu ekifaananyi nga bakusala ate kutuula abasawo sebo mbu baba n'obutebe bwabwe obwo baba babuyita mulannama kamu kakuba olabeko buno obuntu abazungu bwe batera bano bane wano we bulinga omukyala agenda kuzaala okugula okumukuloba wali we kuti n'okwani kuloba kubanga kirizagana omusawo aba alina okusala atuukirize ovuki alina okusala nga yeetegereza eddagala weliraga ayinza nokukola bwoti seba amagulu gata we bagenda osala ne wadda mu bbanga teka pikica mwana naye abakyala mwekoze ebintu ku nsi naye omusawo ozoomula kakyekimu waba musajja teri mukyala agenda ku musawo muganda n'avaayo ng'afunye nanti eddagala digirira mu mirundi ebiri mbu bwe mpulira kozi ayina eryokusala ayina n'eryoku bakuyita kusonseka abaina eddi kusonseka ovuwiiki tajja ddi kusonseka nangalo era ajja kugamba ngenda disiiga samuwanu oba mupulira mukozesa semudondoli yes then ayina omusa aba yenna oba busa oba ki then eddagala yali pushing inside babikola abakyala mukoze ebintu lwaki bakola ebintu ebyo kwagala abasajja kati kankubuli waliwo n'abatakola ebyo waliwo n'abatakola ebyo nina enkuba eno egenda tusiinya enkuba eno naye omusana gwaka ate yoginyumiza tojja gikolera program tukolere wawali neba naye oli smart anzeewo ekyo oyambadde nzeewo abantu bakimanyi nti Brian okwata abantu bakimanyi nti ate kuyimirira eno nga tokyeno eno bagiyita mirundi Maxado
Nedda sebo. Makisado ndala eno bayita mirundi style tewali kirala. Bagita lubojjola mirundi style. Lubojjola. Enkuba ebadde egaanyi naye kale. Ebadde tuyingiridde. Wano katukole tusose kwegumya nga tulowooza tujja kukola. Neera weetonnyenya ejja tukuba. Mategeera tusobola kusukkawo awo. Tusobola kusukawo omusana. Tusobola kusukkawo awo. Neera tugaana kukola ate. Okay. So mbadde nkugamba. Abakyala lwaki bakola ebintu? Abakyala nze erudde olumu mbasonyiwa bambi. Abakyala bano obalaba. Abasajja tugenda kwesa abakyala n'ebitasoboka. Ate gye bujja ku guno omulembe gwa muzeeyi. Gwe tukyalimu guno. Mugenda kutuuka nga mutwesiba bwesibi oba nga misipi. Ng'omukyala akwesiba nga musipi. Ekisooka eyo saagala nnyo okgendayo naye ekisooka embeera mbi. Nti kati buli gwalina kubanga kati abasajja baabivuddeko. Ayagala n'agenda wali n'agula ne mwawukana nga baabigo. Abasajja teri byakumwesibako. Jjukira omuntu gw'oguze mwawukana wali nga baabigo. Teri kububira munne, teri mperezaayo ekyebiri. Ekyebiri ekyo kiyisa bubi abasajja bannange. Ekyebiri ekyo sooka ontereko ekyebiri ekyo omuntu yakakutandika noti kati ebyo baabikuuya abasajja. Kati abasajja baagala. Tebagala tuwa kyebiri. Teyagala abasajja abasinga batini nnyo. Kyegambye nti bw'ofuna oyo omutini mu bangi ababuze omukazi bw'afuna ku oyo alinamu embeera ey'okutakka ssente. Awo ensobi we zigenda okujjira mukwano. Katandika butandisi guno era muzeeyi kasaddamu bw'ati n'addamu n'agamba nti kati kuvuga. Eno embeera gye tulinawo ogimanyi. Eno embeera eriwo. Eno embeera eriwo. Olaba n'abasajja abawasa kati abamu bagamba n'afuna chance n'agamba maama Bule oba maama Mbweto oba maama Ani n'agamba nti kati ngenze. Baba akyapangisa ayinza n'osengukawo. So kati embeera we tuli nti abasajja abagaba tebakyaliwo. Abasajja abaagala ebyaddala batini. Stress ekisooka nnyingi. Obadde okimanyi nti kati osobola But kati fenze ndi satisfied mu bufumbo bwange. Era ndi okeseyagala nakigamba nti kanve mu bufumbo bichi say I don't regret. Naye okusinziira bwenda babamu they regret. Abalala okusinziira ku bye balaba agamba siga yingira kuba kati obufumbo businga embeera bw'oba toli stable bulungi. Aiso yatomalaako. Esitomalaako. Kubanga mulimu abasajja kati n'ebyokuba wano obuwanyi bibanyiiza kuba alaba buli w'omwana oyagala mubba ekyo kitwale kuva ku nze. Buli w'omwana n'ojja mu bino ddiya biki kati abasajja baagala jangu. Era kyovula kati abasajja bakyusiza n'enkwana. Tebakyalina binnyonnyola nti esi oyina ebbina linkuba bw'obigula n'oddeno binkuba. Akwabwi ssente. Nkwagadde. Nkuwe mmeko nzigemu. Oba weetunda oba teweetunda kati ye mmoto eriwo. Ekitegeeza tulina okugira ninamu ekyeji. Esatu. Ekyesatu. Ajja kusasulira transport. Ajje we mujja musisinkane. Akuwa ekyesatu kyo. Bw'aba akugulidde ebyokulya abirye. Akuwa ekyesatu mwawukane nga teri bwakusanyusa. Naawe n'omusanyusa. Ojja kulinda ddemu akkubire. Okitegeera. Naye bino obeesingirako ono mbusima alina okuwa kino. Ayagala za data. Kati byabasajja. Babikoowa. Nkubulira amazima va ku bino si content nkubuulira alaali. Abasajja baakooyi kati awo we tuli naye nga tobanenye embeera mbi esi. Kati embeera mbi kati awo abakyala jjukira abakyala muli bangi tukize tugaane. Muli bangi. Ate omukyala buli waakula. Yagala teri mukyala ataagala kuba na muntu we nti ono bba wange. Kati zinga bwe ndi bba wa someone. Okitegeera. N'omulala alina aba ayagala abe nti omusajja oyo wange. Teri musajja ataagala bawe kudda. N'ayingira mu nju eyo oba muzigo gwabwe oba maka gaabwe nti ono mukyala gundi oba ono bba wa gundi. Okitegeera. So kati abasajja abakazi bwe baategedde ekyo. Omukazi bw'akulaba ng'obuukabuuka. Era nze kankubuulira abasajja munootinga ennyo wano awantu. Ngenda kutuukawo. Omukazi buli waakulaba ng'obuukabuuka ku guno omulembe Esther.
abasinga va ku bano waliwo abakoowu n'agamba move on era bawunzika bagaka ngende nkole sente nfune owange oshegeera naye omukazi nga talina nnyo sente mulimu abakazi zitukkiriza abatalina sente okitegeera naye nga ye ate asobola okufuna akasente akagenda okwefunza mu ngeri yonna kuba abakazi basobola ebintu bingi okwefunza then wabaawo ne bano abakyala n'agezaako okwefunza ne bigaana n'agamba kati kwesasuza kankikukole okitegeera nti ffenna tubifiirwe nabo gye bali n'agamba waba aganye okunjagala okufuuka wange okitegeera bino twogera tetuteekamu nnyo bo abasiraamu bali kirala bo bamativu nti asoova wano n'agenda owa namba gundi naye bano abalala nabo ate mwebali be birya kuba nti teboogera okitegeera kati tukkirize nti tumanyi nti teri mukazi ayagala kufumba na munne naye bwe baategeera ebyo oba bwe baategedde ebyo abasinga kati bwe tutambulira banze esika nkubulire nze ndaba ebintu ate nammwe mubiraba mu stories ezimu that's why osanga abasajja abamu nga omukazi yamusse lowooza aba yamusse lwaki obwongo agenda n'ayambala ekintu n'amanya nti kati ffenna katukole ki ye tabala binaddirira ffenna katubifiirwe oba ogenda kwagala ono nange ngenda kwagala ono oba ogenda kwagala ono oyagale n'oli nedda nze nkwagala omu oba kiganye tubifiirwe kati ne wabaawo abatalina ogwo mutima nti oba agenda kutta oli n'akola revenge omanyi revenge gy'abakyala zikula bukuzi according to nkunze ku mmanya yange ngera boolaba bwokula zirimu stages abakazi beesasuza ayina stage jjukira ajja akula ng'alowooza ojja kukyusa kyovola muyomba ne mwekwata amatayi ekyanaabeerawo olwo ayina stage kwali ne muyomba olumu n'anobamu kati stage esooka muyomba ne bimunyiiza n'agenda kati bw'agenda awo abeera ku stage y'okunoba bw'agenda n'alaba nga teweeguya tokola kinadda olwaliwo abamugambye genda omusajja otobe naye biki oba teri musajja w'omu jjukira mu bwongo tosobola yingizaamu kiri nti omusajja w'omu abakazi batini abakiyingiza nti abayingiza ekintu nti omusajja si w'omu waffenna teri mukazi kyakiyingiza bwekaza kati omukazi bwe kimulema omumanyi ekyo bw'atuuka ku stage n'anoba n'adda bwadda olwo stage erinnya bijja bikula oshegeera bijja bikula omukazi ng'atuukaawo ng'atandika okubulya mwekwata amatayi mwekuba tagenda muli ku eyo stage kati abakazi bw'aba tasobola kukukola kintu bw'aba tasobola waliwo abasikazi abatasobola kuloga nga tasobola naye ng'ate asobola okukucunya ng'asobola okukucunya gobadde okimanyi nti waliwo abakazi ng'asobola okunyiiga nga yakukoowa nga ne bw'omukwatako obanga oba amuniere waliyo nyampiddeko omuntu mu bulangeti yes as in gassing with your someone n'anyiiga nnyo kuba guba wali okikozeeko kati kinyiiza yes kati anze ebyo mbikolera dda onyampira ddala mu blanketi kankubuulira ebyo it's a part of life yes part of life era ze jokes ezirina okubeera eka you guys for someone mufuire sibe muggalire mukuma gwali omanyi nti byalwali logera discussion yawo nga za jokes onakunga lugendo olwekiro nga kitambula omugambo oti ambunaku wakoze ekintu toyonna kyoyogera omukka gwokka gweyogerera period gweyogerera kati gwe ese nyinza okufuira wano n'osigala ku kamera gwe nyinza okukuba omukka gwe n'otasigala ku kamera wano oba walidde biki ate ogwange mu packaging banoyita mu kakomera ako anyway ebyo kati tuveeyo so omuntu obeera naye nga bwe gambye nti obadde ogamba omukazi atulugunya n'akutulugunya obadde okimanyi nti omukazi nga yakukooye nga yatuuse ku liri esse erikoowa kuba levo ziri bbiri waliwo levo etuuka ng'omukazi bw'oba olya nti yakusse oba yakuwadde obutwa abo nabo gye bali ne wabaawo oli n'agamba kuba bambi waliwo abakazi atuuka n'agamba sijja kgenda
abakazi bingi bibasibe waka okitegeera abakazi bingi bibasibe waka nti bingi waliwo ate okuddayo bajja mwogerako okitegeera kati abajja mwogerako bananda babatya okitegeera abaana bange especially abaana kati oluvannyuma lw'obbisibawo nga taakugjeewo naawe taata w'abaana olina okubeerawo omukazi atandika okukola ebintu nga naawe tomanyi ogenda okurealizinga and you people mubeere serious cause we tuba tutandika omukwano wabaawo bino ebintu wammanga okimanyi nti mubaira mu mukwano ng'omuntu mwagalana buli omu ng'akolokota munne as in shaving someone mukyala we asobola okushavinga nakushavinga naye nkubuulira musajja munnange omukazi bw'ali kukwatira mu nsobi mirundi ogusukka mugumu ebiri neweetonda nakusonyiwa noddamu n'okola ensobi n'anyiiga newayitawo ekiseera naddamu nagamba jangu tokkirizanga ayinza okukubaaga tejuka awantu walinga lububi nze nkubuulira obusungu ali bumalira awo nze kikitu nali nkirabyeko akutereka obwongo ne bumwayina naye ono namukolanga kino na kino lwaki sijja akisimuyita nemukola bwenti ne bwenti mu bufunze abasajja bw'obanga wali olaze ku mukazi embeere nakwatira mu nsobi esooka nakwatira mu kubanga tukkiriza abasajja wadde tuvumirira nnyo abakazi ne waliwo n'abasajja balina empisa embi nga bayisa mu bakazi omanyi abantu abamu bamanyi mbu omusajja bw'abaawo omukazi buli kimu mbu kiba kiwedde waliwo omusajja akutokyalinga nga nkuwa buli kimu nekitegeera nti yafuna mulekwawe yali awo era oba olina omukazi ng'omukola buli kimu nti ng'omuwa ssente nolowooza musanyufu nnyo alina amuwa essanyu alina ate abaana ba boda okitegeera ye abayo n'owa boda we sirimu abayo n'owa boda we era bo babeerezaawo balina amaka mangi ge bawanirira nkivumirira kibi ekintu nti alina mukwano gwe bonna ba boda naye mukyala waamu amukolako bonna si ba boda omu boosi we ye omusajja boosi we naye mukazi we amuterereza emyaka egyo abantu nti agoge maka agambe ninayo wa boda wange maka family yatwala ennyama yatwala each and everything yatwala abaana ku ssomero yakola ki omanyi ababoda nakugamba twakolako kiro 2 aleeta 3 n'obugambo balina obudde bw'obugambo obwo omanyi mu bugambo bubalya simanyi lwaki some ladies obugambo bubalya so mbadde nkugamba nti abakyala bw'atuuka kweryesa nga tajja sobola kujjawo kukola ki abakazi abatandika okukuteera ebintu mu mmere nga takuloga naye ng'atandika kukola bintu kifiiriza era woba okomawo ewaka omukazi natagamba ovaawa biki ebyo nga eyo sejja natakyabuba kyayo asobola omuwandulamu yaddala kyayo asobola omuwandulamu asobola okuteera enkali mu nva asobola okukola omukazi nga yakooyi gwe Esther tolabangako ku mukazi nga yakooyi Esther waliwo abakazi abakoowu ng'oginywa ng'akola kifiriza tasobola kutoga omutima tagulira naye nga tasobola alina omutima okusobola okukuliisa buli kasasiro yenna abasajja bali era nze nkuwulira emmeni abali eyo omukazi omukola ebintu neweetono omukazi n'omukola ebintu naye wallahi nkubuulira amazima ga Katonda mu tolabanga ku reaction ya mukazi wo entuufu abeerawo n'atava waliwo omukazi akutunulira nga weebasa okwoyo ogudde eri mwebali abasajja nga weebaka naga kale kino oba nkiyisemu n'ofuluuta ng'oba ki ebyo byokufuluuta naga oba nkiyisemu ekiso oba nkikole ki mulaba w'ebintu byapeninga ku basajja mu lwakuba temumanya naye ng'olumu ensobi zivudde ku ffe okitegeera sijaga nti naffe tuli perfect nnyo omanyi abakyala tugenda ne twekubira nnyo okusaidi yabwe babi naye n'olumu mulimu ababi naye mulimu era abakazi nga bali okitegeera naye ennamba esinga sooka omanye omuntu gw'oli naye bayithawo omukazi yenna abakazi bonna kyova olaba n'ekirala waliwo ate n'ekirala kiri ku side bweti nti ate waliwo omusajja nga mulungi omusajja yenna ali eyo nti omukazi wo omumanya nti alimu amakoona
Makono otegeeza ati. Like ng'abaliga oba olina abaana b'odawutinga buli w'odawutinga abaana omukazi n'amanya nti omadawutinga n'obatwala ne ku DNA n'akitegeera okitegeera ate osiyansi n'ejjembi nga babo weebale nnyo abo nabo abakazi abayina kyakuyiyiza kubanga akkirizagaana omukazi bw'amanya nti omusajja yategedde alina kyalowoozezza oba kyasuspectinze nti kati omukazi ono abaana bana ninako babiri oba omu ekimujjira mu bwongo tasobola ekimujjira si ggwe kufiirwa ggwe akuba automatically yaba akimanyi ggwe olwo omaze okubuuka okyuse kuba omusajja yakyuka omulundi ogwo teri musajja amanya nti bamuliiridde omukazi oba bamwagalidde omukazi n'asigala nga kyekimu okitegeera anti kati mu ngeri omusajja w'ebintu biri byakola anti era naffe era bwe tulowooza bw'olowooza kati omusajja omukazi bw'amanya ekyo ekintu esi n'amanya nti wanoonyereza n'obaako ky'omanya era abo abakazi nabo ayiiya ebintu ebyo infact kimu solution z'abo abakyala bayagala kujjawo ffe okitegeera bw'aba takuse nga talina amagezi gagenda kukutta ogwo omutima tagulina aba ayagala kuwunza kubanga otukkirize tugaane wano tulina e Uganda abasajja nga bagendera ku remote ng'agendera ku remote nkwagala akasaa 12 tokola kino waliwo abakyala nga bakyaya famire za nga yakujjako famire yo tayagala muganda wo wano tayagala nnyoko wo wano guvanga ku mukyala akwerabiza nnyoko omanyi kyekitegeeza ekyo maama nga yandibadde kati nze kankubulire na buli muntu yenna tukkirize tugaane omuntu yenna akwate miliyoni 35 kwana n'ogulira omukazi emmoroka akulabya obukulu kino oba muyomba oba temuyomba mwabamanyi n'okwate miliyoni 45 kwa 35 n'ogulira omukazi gw'olabya obukulu nga bukyasooka enkya n'akuvaamu n'agenda nga nnyoko waasula oba nga n'ennyoko okulya kanyama lutalo banvume naye nga kyekituufu nze kankubulya abasajja bakwa oba muloge oba muwunze ate mama wasokwa animal anti era animal eyo wagiraba because of mama anti yeebyo byita bijjukira gamba animal eyo si animal nanti yendowooza yaabwe nti animal bagisala nga we twatandikidde wali anti kyegayira animal gisala kukuwunza omusajja omuwunzi olutukayalaba kintu nze kati kankubule waliwo abasajja gobadde okimanyi nti fe abasajja mama wo akubipinga olunaku n'akufiirako bufiizi n'otamukubira naye ono wa anima akubipinga omulundi ogwo ne bw'oba ovuga nakubira nagamba njagala kino immediate ne maama omugamba linda mukandabe ku lwokusatu nkubuulira mwe abakyala mulina engeri gye mutukiza nagwe esomanyi maama kati nze maama wange kati nze ndi mukyala nti naye nze bulijjo wetuba twogera nagamba nga sinaba kulowooza kakoko maama nze bwentyo nze simanyi maama kubanga lwaki maama kati gwobadde okimanyi nti mwe abakyala wano sookuba nga onjagala nga ndyoke ndiki naye olunaku obulungi enkya waliwo ennyimba ezisala ku basajja n'agwa wansi ennyimbe n'agwa wansi okimanyi nti omukazi owuwa abamwasi atuuka n'akweganya naye maama abeerawo n'akutega ebbaafu mpaka kulassi oba mpaka wossa ogw'enkomerero nga takwekkaanyiza waliyo abakyala bambi abalungi ne baagala famire abakyala we batyo beebo nga tewamucunya naye omukyala g'obadde waliwo era ne be bacunya n'asigala nga mulungi waliwo be bacunya nanti gwe naye waliwo abasigala nga balungi naye waliwo omukyala nkugambye akwawukanya ku bantu bo bonna n'akwawukana ku bantu bo bonna nga teri ayinza kulinnya wuwo gomanyi kyekitegeeza ekyo olina omukyala abantu boli bulungi abantu babandizeewo nga tebasobola kulinnya wo tugenda nakyogerako wali mu maaso abantu bayingiddemu nnyo oluzungu edda ewe twakulira
nga family kitegeeza kinene nga era ne kati sedda ne kati okukyalako basenga okukyalako kyabuvunaanyizibwa naye kati omuntu abeeraawo nga bagamba bakyala kolaki bagenda tuliira emmere bakyala kolaki bagenda kuleeta wano olugambo bakyala kolaki lwaki mukyala kati abakyala abo abasinga nabo weebali naye omanyi abamu bakikola abamu bakikola lwa mbeera ya nfuna nti waliwo omukyala amanyi mulimu abakyala abeefuula ababala ennyo n'agamba nti bwazimba bbaawe abantu bano nno bayinza okunjawula ku musajja wange kubanga tulina tukize tugane waliwo abakyala nga family zaagaana basikisiima kati omukyala alina nga family yagaana omusiima tonimba nti agenda kukuuta vivyo okukakasa abantu bali era abajja kukola bwe bagaye nti genda bakusaba akakadde bakusale bamala okukusala ofunze omusajja nga bali newe boogera ki nga maanyi gaanimo teri maanyi gaanimo yani mejja luvannyuma nze kye nategeera ku basajja kati gwe oli wanjawulo y'abasajja ku animo ate nga munnange bw'obalaabalamu bakitunula mu kibanga kitambo avayo ng'anyiza olugitunulamu bw'ati abayaga wangi mami abawati ng'avaayo anyiza agenda gitunulamu bw'ati ngebadde ayogera libirala kati wali eri wamusabye ssente gwe muganda wo naye waliwo abasajja era ng'era bwe kiri wamusabye ssente naga ajja kuwa kati olunsi kati twogera ku abo abogambye abaawula ate ogenda kulaba ono bamwaddaanimu kati naye asabye olunsi yakitegeddeko oba asabye gwe linda tujja kufa wiiki ejja kansoke mpe ono naye big up to basajja bonna ebintu ebyo bwe bitalya animo tekwawula ku bantu bo tekwawula ku bantu bo at last bantu bo bwe bagenda okubeerawo lila ku last be bagenda okusitula be bagenda okukola ki so nze mbabuli amazima ga Katonda mugulu animo tekwawula ku bantu bo oba animo tekukyaya bantu bo bwennyini oba baluganda oba mukwano gwo wawona n'abaganda baffe abalina olugezigezi batya abaganda b'abasajja abamu nga sebo balina olugezigezi mwebali abo nabo weebali abo nabo weebali nti olumu be baleetera ate abasajja obuzibu bagala ne balwana babeera ne balwana muganda waabwe akyawa omukazi ate ekyo kirala kati nabo n'oli naye n'alwana ono akyawe ki kubanga gwe olwana nga bano bo be beesiima kubanga era famire ziri omukitegere nti omuntu yeesiimira nze nina baganda bange abalenzi babiri naye balamu bange koma kubabuuzaako mwasibye mutya mwasuze mutya tetulina nnyo toteekawo nnyo olugezigezi mbeera webamuŋŋamba nti yeggwe gundi nga nkubuuzaako kiwedde singa okukuza emize ate yeyenze sort your things with your husband okitegeera ya bwe kiri ate tebikukwatako era birabe kyamuli so ebiseera ebimu nti mu kyo kitegeeza nti tulowooze nga nyingira mu kino nze nakitandikawo abantu balina kumanya wookoma wadde oli muganda wo naye tolina manya wookoma tolina musiimira era wali ezo famire nga bo tebasiimira oba oleese ono gwamanye oba oleese ono boguwaweero kaminga emugwa mu bizibu gwe nali njogeddeko naye kankikubuuze wano nga tuli ku kamera oba kati kengeze muganda onoosanga nga yawasa omukyala nobako omusango baali n'omusajja omulala ogamba muganda wo sisobola lwaki tosobola sisobola nti kati mbasaagala kutta kiri waka omanyi waliwo ebintu nga weetaagisa abantu zisaawe ne bwensanga kitange ng'ali mu kukukuta oba ne bwe mba musanze mu loogi twaki mba njogere waka wagenda kufa gwe kyogamba onoova gy'oli ffe twakula onoova gy'oli ogenda ate olabirire baganda bukkirize waka waliwo n'ekirala si kino nti oyinza osobola okwogera ekintu mu nsi muno kyova olaba twewala ennyo okwogera mu nsi muno osobola okwogera ekintu nekitta oba kisse muntu wo oba kisse family neefa yonna completely naye nga kyava ku gwo nga singa wasirika so osirika kubanga lwaki ne bw'onooyogera
ne bw'otaayogera bw'ona oyogera ogenda sigala nga bw'oli okitegeera toteekangayo kikyo naye era bw'olaba ekintu sokola wagamba nti olimba not only that sokola olowooza abantu baaliko kubanga ky'oba okkiriza waka we watabuka bangi abasafalinga era abagenda okubonaabona ku lulwo okitegeera so kirungi nnyo n'osooka weerowoozaako n'ogamba it's none of my business okitegeera n'okita kuba tolina woofuniramu era tolina ky'ogenda funamu kubanga oli gw'ogambye ekigambo ekyo agenda kusanyuka wano ku endi gw'ogenda ofuuka ate omubi okitegeera ogenda kufuuka mubi gwe tolabangako bantu nojja nga baneetolwanaawo tobulirangako muno nga omusajja oyo mwesonyiwe naye nga yamuvuma ebigambo bwe biti ekya ne baddamu ani ogooza ani aswala gw'oswala era buli wootambula bw'oti obeera oswala so ebintu byonna ebitakukwatako sina mu nsonga z'abaagalana ebintu byonna ebitakukwatako birabe bulabi okitegeera gaveeko gwe tomanyi bwe gatambula tomanyi bali bantu bali beetuuseewa nange nina ebizibu byange mala bizibu byo so Esther omanyi nze ebizibu byange anti kati ekizibu kye nina nsente no bintu byonna byonna nati byetoololera ku ssente kya ssente kyekyokka ssente tata wange ali atya bwe buzibu bw'olina ebyo tewali birala bwenno weesiimye ffe tulina ebisikka ku ebyo naye era byetoololera ku siringi nthimbi kati lwaki obeera mu bizibu ebitakwatako so kati abakyala bakola ebyo abakyala bakola ebintu bingi abasajja balina okumanya omukyala by the way omukyala omukola ensobi egi kyovula nze mpagira nnyo abasajja abatoogera nti ninayo omwana n'ogamba aizulu bwendifa balireeta abaana kubanga osobola okwogera abaana wepa nga wendikola omukubi wepa kuba tomanyi gw'onoosooka oba wawaka yasookugamba mukazi wo nti wazaddeyo ebbali nakikolako naye kyantuuka mukazi wa nze by the way ebintu bye nandikoze era nkolera abantu ebintu bye nandikoze nga mpasizza omukazi wange yasanga mbikoze naye era saamugamba nti ninayo naye nkubuli omusayi tegwekweka kyova olaba ebiseera ebimu tusirikira ekintu ng'olina kyoyisaawo nze by the way kankubuleko kasole kati omukweka singa nagamba nti kamugambe egyo giba misinde wakkirizagana waliwo abakyala nga yetakiri era abo be basinga obungi era gyegobula abakyala mwemuleetera abasajja okubalimba omusajja musokaa ne mutandika jjuka abakazi batandika nnyo ekyo kiti olinayo ku baana oba olinayo omwana okitegeera anti ogenda notunulira omuntu ng'ebyaddala omwagadde nga toyagala kumufiirwa okitegeera va ku zino zijjafanga ng'osanze ejjafanga eyo ne bw'ogirimba noga nti ninayo abaana ne waliwo omwana w'omuntu gw'osanga ng'ekyamazima bwakubuuza nti oyinayo ogamba nedda okitegeera n'olinda oba obweganye completely nze nali mweganyeeko omwana abantu bayinza okumpulira ng'omusiru kinzikiriza kamba omusiru naye era singa nayogererawo singa sirina mufumbaka singa simulina omala oli mubikka mukwano bw'omala omubikka omukwano ate era kyannema kati mukunnema nekibeera nga kinnumiriza ne mugamba omanyi mukwano nti nina kyenjagala okugamba ekiro 8 ogw'ekiro okitegeera nina kyenjagala okugamba ekiro 8 naye nga njagala muga nti ninayo omwana naye nga nesaawa 8 ogwo okitegeera oba abantu banakitegeera anti kati 8 ogwo abatajja kuwaawamuka kuleka jjukira oleka nera oba weewulira nti gwaleekaana wekka jjukira awo abajja kaaba omusirise kubanga mwana obulimba buluma saagala nkuwe waliwo abakyala nga bo omulimba awulirira ddala ekizibu naye ebiseera ebisekanze kati nkubuulire ku kyange tukolera abantu nze nalimba mukyala nti nayo omwana ng'akimanyi wenna amugamba jjukira kodi yaginteekamu at first ate jjukira muwala muto nagamba nsagala musajja alina baana saagala
no gamba jukira omuntu omwagadde fo bino omanya omuntu gwoyagadde ebyaddalo bata mufiirwa okitegeera oba yatayagala mufiirwa ompulira ese oba onfuna nakufunyidda kati mu butagala mufiirwa buli ase erina kuba nno ekintu kye nagamba mukyala wange nga yadde yali takyagala gwali mulimu ogwo gwo sigukweka ogwo gwo omulimu nze ogumbeezaawo sigukweka ate era n'omwana omumukweka nali nkimanyi maaso alina okukola ki omumanya kubanga omwana wange nabeera nga naye olide nga nobeera naye naye okumanya essika nkubuulire natuka ekiseera omwana najjeeka ng'era sinnagamba mukazi naye nentuka nenga omwana wa muganda wange saagala fiirwa mukazi nga okubala kwange kuukunu waakiri nsooke mufunemu olubuto ali muli ajja kufunamu ekirowoozo agamba owaayo ate taatawo kubanga mulimu abakyala nga yajja ayagala abaire n'omusajja omu abaana bayagala abazaale mu musajja omu okitegeera kati ye wange jjukira omuntu yenna ebiseera bemwogeraawo omanya nomanya ki kyayagala kati nze nagaana kati ngenda okutuuka ekiro saa 8 mugambe olunaku lwe nalina omugamba kumanya bannange oba sitaani oba kyali kisiraani nali ndi Kampala nga yategedde dda naleka essimu ewaka bwendeka essimu ewaka bakubako eyakuba byeyayogera byali biraga nti nina yogera olina mukyala omuli musanyu komawo alawo mukyala tamuka kinyabo tekimmuka ngamba buzibu ki era okebera mu ssimu nga muli message naye kakirabe si kakirabe omuntu oyo yaŋŋamba okumanya ate abakyala bano balinamu omwoyo nedda madamu amanzi ja kukyemisana kati yalaba bw'alaba n'aziraba zonna esimu yange teyali mu password jjukira omuntu nga wakamufuna abasajja abasingawo oba tukolerawo nsobi oba kisimanyi oba kwagala simanyi buli kimu obeera open simutemuba password teryakubira kiro buli kimu oba obikkirira because oba ofunye someone ngendo tuuka nga omukyala yategedde dda naye ekirungi ekyanyamba nali namutadde mudda koodi ndigenda kugaa nimugaa kati ekyo kinali njagala okugamba saa lwaki tewaŋŋambirawo okitegeera kubanga tukkirize tugaane awo omusajja ng'alina ku mwana oba abaana bw'oba tolina mutima era naye si mwangu nga namwe bwemugamba nti abasajja abakyala balina abaana si bangu abasajja tebaagala kyogera naye n'abasajja abalinayo si bangu bamanyiira nze namuyirako awo okitegeera si bangu naddala ng'obeera naye ng'ayagala ogendeyo ne wakota nkokoleza abaana okitegeera muganda wange nze sinnafuna mwana kati si bangu lwaki ompa emirimu okitegeera nabo tebaba bangu Esther okitegeera tebaba bangu so saagala tukubire mbu omukyala yenna single mother si yes single mother si mwangu nti nkubuulira single father osobola n'omulabiririra abaana n'asigala nga tali satisfied abamu abayagala obaleere ku mutwe no abamu anti abamu kati asobola okukumanyiira ayagala obaleere ku mutwe single father asobola okukumanya si bonna ni waliwo asobola okukumanyiira okitegeera n'akumanyiira abaana n'ayagala obakulembeze nnyo mulimu ba single father abatasiima okitegeera kati n'akuteeka mu mbeera ng'olina kulwana kumukakasa nti abaana obaagala n'akukozesa n'ensobi not only that n'abaana nabo tebasiima abamu mulimu abaana abasiima ne mulimu abaana abatasiima single mother fumbirwa single father ate abasajja tubyagala ffe tuwooza omusajja azaddeko omusajja atazaddeko wallahi nkubuulya naffe abasajja abazaddeko tetuli bangu tulumya omutwe naye nze bwe ndaba wano media ezisinga omusajja buli akuba nze sibawuliriza ne buli akuba single mother si bangu omuntu yenna kiri bwe kiti omuntu yenna nga yazaalako
bwagwa ku muntu nga tazaalangako aba muzibu either ku musajja oba ku mukazi kiki aba yayingira mu kirwadde nti waliwo omusajja ajja okugamba abaana bange this and this and this waliwo abasajja kuba abaana bakati obamanyi abaana bakati si bangu ese abaana bakati ojja mukuba single father anyiige nkubidde abaana yalowooza kiri nti toyagala ki baana be ne wabawo kituufu era nga oli omukazi tagenda kwagala baana bo ne waliwo abaana ng'oli agala abateeke mu layini entuufu single father n'anyiiga kati ku sayidi y'abakyala ekisinga okuluma abasajja ng'omusajja omukazi azaddeko tulina buli obweraliikirivu mmwe temukyawa temwerabira basajja bammwe okitegeera naye era mulimu n'abasajja nga tebeerabira baki bakyala baabwe abo nabo gye bali okitegeera obanga wanaakubira wonna kubanga omuntu bwe muba mwayawula okiwulira bwe muba mwayawula omuntu mugamba onkubira essimu ssaawa bwe ziti ye gubeerera okimanyi nti abaana beetaaga kino na kino tokuba ssimu ng'andika tokubira ssimu ku weekend kujjako ng'ekizibu ky'amaanyi nnyo oba mpereza message emala kati ekyo ne tutakola ki abasajja bo baagala bo beeyagale ku ekyo teri buli single father oba single mother oba muyombe buli muntu yenna ng'azaddeko mu by'obuntu era abaako ekiri mu omutwe alina n'ekyerabya yamanyi nti osobola omwagalira abaana be okitegeera ate n'abaana tosobola bakakasa negwe abaana bakati gwe esolabika tobategeera butegeezi olina gye wakyaddeko abaana tobategeera butegeezi abaana bakati tobategeera butegeezi abaana bakati bazibu omwana bakati omwagala nalowooza omukozi ki abaana bakati omuboggolera nalowooza abaana bw'oba n'abaana nga si babo ng'olina abaana bo n'abatali babo bw'oba ogula olina okugula ebintu bya bonna abaana